Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulamusiza muganda wake. Nange nesimye kula baibula kei mukasa. Nakuramsha. Height mate. Twenkana. Ekivunura kitya. Twenkana nokubanga nkusinga tetwali akira munne kufa bali wano. Oli otya. Ndi bulungi. Ogambo tayibula. Obulamu bulungi. Nebobera bubisi sola gamanti bulungi bubi. Lwachi. Ze siri wana yinji. Kitegeza. Olwa ko Museveni nga mwadde kitanda. Oza talwala. Sikirabangako, sikiwulirangako naye nga bajimuwa. Nze siri wana. Alwalirawa. Jeje jali. Abaganda mami nengola z'okwanika kabaka nga tali bulungi. Nemwevuma, nemwewemula. Ne bannange. Mulina emize emikyamu. Nze siri Muganda. Nakyuka. Oliki. Nayita ku nkima nga temanyi nti njeddira. Awo nkyamala mu nyamaanyi. Omanyi okuyita ku nkima. Oli muki? Siri nze ndi munyankole nze Natasha Kaine Lugava. Njuka. Gwe oba agantu weddira embogo genda ogisemberera emmaaso. Olabe takuluma erumu. Naye eyinza obutakukolako kintu kyonna. Omuziro gwa muziro. Guyinza obutakolako kintu kyonna. Genda otekayo olugalo mu kamwa k'emmamba. Nti gwe nankya. Era oyogera bitasoboka. Omuganda agamba mama tefa ttama ogikutulako omutwe nemala ennaku ezi. Ngeso kukutulako olugalo. Munaye bakingamba. Emmamba esobola okumala emyaka etaano. Kutaka ngawo. Enkuba bweddamu okutonya. Kati eyina olubu kasemanya nti omusana gujja ekyeya. Ng'efulumya olububi nga yeteekamuli nga bw'olaba ekipaketi. Nga bw'olaba paper bag. Nga yeesabikako bw'eti. Ng'efulizinga ng'ebeerawo 5 years. Katonda w'amaanyi. Enkuba olutonya. Allahu Akbar. Katonda w'amaanyi. Katonda w'amaanyi. Ate egenda mu nsonga ng'abakyala. Katonda wa buyinza. So genda, go and read about langa fish. You will be amazed. Engeri gy'eddamu obulamu. Oli otya. Ndi bulungi. Dr.T. Ndi bulungi. Ndi muzzukulu wa Benz My Batch. Ndi muzzukulu wa Benz Brabus. Ndi muzzukulu wa Benz Formatic Mercedes. Galambe Devil Expire Motors. 450 Compressor. Sivuga Kawundo. Sivuga Toyota. Sisola kumala P7. Nengula Kawundo. I want to. Tugula nkomoro kusibya motozi obuga wirubalo nchikugamba ibura banaga abantu mugule ku benzi mubenga vinka na king sa ajiguze lidia jasmine baji mujeko ah mike ajina maria chajina doctor chajina rwa mike ajina maria chajina mugule amulonganite ajirina Museveni bwabala irala irira mu benzi gundi ina bulabasi ani manya maiba chika mu kigundu mwaremera mu Toyota manyi benze kubulira you are remaining with 1 kilometer fewer to get over ngoroga ya kaunde sikarumu ye kubulira nti amafuta golina gavuka kilometer gavuka kilometer yani akaze nikakulemera please ibula lachi kama kakazi ate musajja ndi babajja gantu oli musiya zidobozi baddeni Goriza si obusungu batuula singa sente zigwako ku simu. Obusajja nagamu omuwendo gwa simu gulirako mutono. Singa wakawanda usinga kibi. Nebatakana kaina ki? Kugana kwade sikuwedde kole kunyiga. Osebo omuwendo gwa tobozi kodwa ko mutono. Gendo chajinge tumbavu. Mukula ku benzi banange muve mu Toyota. I know. Muve mu Polazi, muve mu Polo kisi. I know. Muli mu new modo. I know. Muve mu Subaru banange. I know. Oh why? Chokola che bayita chi? Ku inciting nga violence yo kudala, obudula. Status. Odula okudala okola chi? Zana ko chim. Anti ulira. Nze nabagamba sinza kuwagira aseno. Kubanga common is common. Expensive things appear in less quantity. I know. Dr. Tim Pagira AC Milan Associational Carusio Sempre. Tatu teskedu te chikopo cha Italy. Nembo ase no. Walai. Obado sobolo kumpaka kadene kanema. AC Milan. Associational Carusio Milan. Esamba. Eraba ina. Echaba ura. Chitema mwono nikumu. Associational Carusio. Kale walai rero nzize ngavuka motoka nga nyingi de chibuga nga mve waka
Madam Police Radio, nga kuliko program ya sports. Olina ejita S. Milan. Walai mind yange netandika okumbuza naye kigwayo kitya. S. Milan. Kati walo Inter Milan. Ekyatandisawo Inter Milan. Nga abayitale bo baagala S. Milan ibeeremu bayitale ddala. Specifically bokka. Era kibayombya na nnyo okulaba ng'ekigambo kiri Milan mu luzungu kubanga yagitandika Omungereza. Baagala kibe Milano, Milano. Kati nebatandikawo gye bayita International Milan. Ye Inter Milan. Era basambira ku kisaawe kimu ffe tukiyita San Siro bakiyita Giuseppe Meazza. Nebe nayo manye ebyemizannyo. Kati ekyo ky'otamanyi ku nsi kuno. Inter Milan. Linda kutugenda mbalambala. Sakisi. Bananga awo ndi mufuko janjigirizamu kuba manyo li kafuru. I know. Ladies choice real test. Omudigi doguli mundu. Nukula. Kume chigo. Gwe. Okame chichi otamanyi? Six. Kubanga? Ndi muto underage. Era sindi bwansanga wanango. Mwanyi sintagala bana batoku stage. Muka. Gena, gena, kenda. Gwe. Ekisawe S. Milan Inter Milan ba sharing ekisawe. Ekyo vola abantu Inter Milan yatandika okuwa abasajja bava mu Latin America omupiira. Kyovola abantu kati ffe tulabyeko ba Ivan Kodoba, ba Steven Cambiaso, ba Zenetti, ba Diego Fulani, abasajja bava mu Africa ba David Trezeguet, ne Milan n'ekikolo okuleeta ba Brazil, bali ba Kafu, musajja bakwata ba Ronaldinho, ne tekyabanga weddanga Milan strictly Italians ne batondawo Inter Milan. Yesolo kuleta omusa. Ekisawe gundi aniono gundi Inter Milan webe chaziza chiitibwa kitya? Webe sambira bakita Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza. Tuchi sambira bakita San Siro. Gwali wa S Milan. Ndwa S Milan. Zikati kambere wa Inter Milan. Yerine chikubo cha blue ne black. Yerine chikubo cha blue ne black Inter Milan. Iyo jendiko. Red na white. Na white. Na njikuwadde. Njikuwadde. Kwalika gambe da bwini ne kudako opero. Misera bidye bya George Weah kwalika gambe opero kati. Oyali sponsor. Yali sponsor. Kati nze nkuwadde. Zantu teno. Kati andika chireza. Mwamuli banno punze ndiwe na ale. Blue chikubo cha blue ne black ebanopu. Kati nze ndi wanopu kwa red. Woluwe FDC. Hatu ulimu buru. Neda. Hii. Zemubi ufuzi sisobula kubana na chempagira yu. Tu sisobula kukatuko kula kuyubi solimu siru. Vieno nyoko atanikewe iye na awe. Kusaji akula kuyubi si. Yare si watayi na chivina. Okay. Owayubi saina kuwagirachi. NRM. Njaka mambuli de. Genda kugeta. Human resource manu ya yubi siyo wa mwechiri. Ha, tachiri mu. Eee. Kati kankulage, walona kumutima gu. Neda. Togulina. Ngulina. Genda kugeta TV. Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza. Meazza. Hmm. Lachu uwelezebiyo mizanyo ku radio ne TV. Sama sobora. Nema ni. Nema ni. Nema ni. Nema ni. Tosobora kuyolala na buli kintu. Abalimi. Omutiwe gubale nyo, ebimba binogako, bineme kuyorela na. Siso wala kubeda kwa libuli chimu. Owaye, linda ko, eyo tuvewe mubie mizanyo. Njagala kukuyo zaayoza, because nsiyo nechi manji mulibe NRM. Nje, mpagira government yeriko, elandiwe NRM. So, oli... Era chagula nyibuwa, profile picture volongo tongechusi zao. Okuwa gila kuchagula nyibu ganda wa. So, chagaza gwecholi, bachita ajipu, and a government in power. I don't oppose authority. And a government in power, yes, ajipu. Yes, under authority. Nime balite zike, nime balite kawawo. Kati nzani okubaganya government. Muyoge okubanga mwasaini nze chairman mao. Chairman, antikati NRM, eringa Juventus, bajita old ladies. By the way, timu za Italy zezikola ekintu ekyo. Samba kapira Milani, manya mu Barcelona. Uwemulira wano. Uwemulira wano. Era akikola ku basajja nga Ronaldo, n'ekikola ku Ronaldo omukulu. Senior. Ne junior akikoze jonga agenze mu Juventus. Yakikola ku basajja nga Rivaldo, akikola ku basajja nga Ronaldinho. Gwe kaddiwa. Bonna bakaka. Negundi ono ya ono per olio mu Maradona. Era yajja mu Napoli. Nga mazoka samba samberi. So. NRM mbajita pate? Old ladies. Chibina cha abakadde. Tonyoma nga magezi ga abakadde. Inzo kubayi atambula ampola ampola. Ne magezo mwatufugide miaka asatu mweji. Mwabavubu kabe chwa gomule medua.
kati Norbert Mauchi yakoze sina sigenda si kutendereza nti ekyamaanyi aha nedda yaze kubijja kitegeeza ki mu Buganda bolaba ngo omulwalumba akuli bubi ngo jja kutawanya abantu okutwala omulambe kasese linnya basi mpola ogende waka akati gundi tukusondereze kuzaayo then tujje tuziike. So Mau mwamukoze mutya? Mau ali kubijja. Abadde mulungu banguba. Kati yazeeyo waka. Ali mu menopause mu byobufuzi. Mau tachagena mu nsonga za byabufuzi. Tachagula mugati. Tachagula mugati. Dr.T. Ayi tata. Zedi bladiwo. Na yo chimanyi ndi Mau. Mukwano gwange nnyo. Okimanyi nti abamu ku baana ba Mau bakyali bange. Kati tosobola gamba nti ali mu menopause mu byobufuzi. My friend, kimenyawo. Sisona kimenyawo. Kati ka politics wange. Agenda kunyigira kyali wange. Kadaga has political bonds, which Senyonyi does not have. In fact, in politics, Senyonyi is a political woman. Ekikuba nnupu talina bannabyabufuzi. Netuzo okola yosho nga teri munupu. Ah, techisoboka. Lwachi. Ekivu, oza wachi bugembe ya wali zivu kusomwenge kuchivu. Abantu wabari ngobongo wabuli soba. Tebajia kusanyuka. Abantu waga, ndibu okola juisa singo kuoma. Kiongola wa ndibu jingo, bali ino kuba bujingo, ino kuba bugembe. Ne bugembe, ino kuteka mwa kengi. Abantu wa ino, yee! Mwengo kubujingo, bubu. Si yagule tamusho. Anti si yagule tanda tani gajaja Google bam. It's part of life. No puyeriwo. Yetambula kati. Ekikuba yaina masanyalaze. Mwenako mwatane musazulu. Nedda. Nupo yamba de mini. Kati bano bali mu Gomesi. Buli omwana ukalabe nika jako za atya. Nayo obubyo buliwo mu muntu okwambala obubye dakika 3 ababa tani. Abatani sebba kunamira kati yatani kadokunam. Chovora ba. Kati, Dr.T, abatulaba njagalo banyonyole. Chairman Mao bwe mtu wa musasude, because amaze miezi nga musasude, nga akuba nupu. Nga musasude, abade yonga afumba nga tutongo za nga butongo za, nga akoye vye nkukutu. Kati aline mpeta. Ogami mu politics, tachi agena mu money pose. Ali mu menu, tachi agena mu nsonga. Kati Mao abada cha ina charge deliveries. Kwa wakanyiza Museveni okuvanga oli guild president we Makerere miaka 30. When you discuss people, when you do something in the same manner expecting different results, you are fool. I know people discussed Museveni on mambo bado nga tuli bana bato simba wakati yao ga simba ga neba na mauli na kataba kyali ku Museveni nze segomba ba opposition na balukwago ye buli kimwachi wakanyi mu addressing nga Lord Mayor. Lord Mayor, yeah. Lord Mayor Elias Lukwago yagenze na wakanya babodo kuba wandika. Ya wakanya ndaga muntu ale nafuna. Lord Mayor buli kimachi kolaji. Kati obo bulamu gundi abadde abukoye omuntu okola ekintu nokuwa. Chuli machama nma abadde akoye okuwa. Abadde akoye gulira. Gundi yagamba bwate ono omukyala go bayita Betkamia. Nti twakeranga ne tutesa. Tugenda kuleta kavuyo chimu. Honorable Betkamia. Honorable Betkamia. Tugenda kuleta kavuyo chimu Kampala. Ukakasa. Era yagamba twatulange kaungezi. Ngo ya jizenge sati ya Ulisse, nga tumukwata ambugaru. Webali. Ngo basibye webali. Ngo azibye okubala kwa mwezi nga tolese kavuyo. Mchibina nga tojia funa chifo. Katibyo kuleto obuvuyo. Noku wakanya wakanyente kateka za government. Noku tambulanga wekwe. Mau huyo omuntu obikowa. No settlinga. No funa true love. Mau abadda koyo wa malaye. Mpewe mfuye chimala. Koye nokwe janjabia kandida. Politics simu angungo liku side opposition hii. Buli kasente konna kooli akaba kakumala kugwira kigu abikoye kati asetolinze ne yogera kandida bichibira asetolinze ne boyfriend we wo ruberera yaliwa yo we likaguta mu 7 naye alage era tubagaliza akati for real na wagena kweza miaka nkaga omo chano jaji mu opposition awabo oyo nasiba Biogere byonango mayi awabara siba. This is a political language. Nze mbabulira amazima. Mau akoyo bwa malaya. Ne Mau gogama nti akoyo bwa malaya. Mau has been in one party. That is DP all throughout. And Mau yali chairman LC5 mu North.
Mau ya legal president era still under DP. Mau ya president general DP no kutuso walero. Mau ya yesimba kwa president kutiketi ya DP. Tawankanga wankanga kwa mbibina. Aba nothana omwana inazali bali ne mulujja tajja. Mm-hmm. Biri wano mu Buganda mbu yibula afudde balesa abaana bonna mu Northern Uganda many tribes muzala abaana ebbali bikomeeyo kati omukazi yekali kempeta yiwabako omulala malaya ali mwena ali mu byobufuzi yali maka oba mubi bwe nakubadde oli mulungi oyina enjala zikomeeno oba malaya kati mawa abikoyi kubanga akuze nze nabagamba nalondako kubesije biri kumi na mukaaga Naye kyandekeza musumba wange yambuuza Museveni tomwagala kitaawo yakola kikunsi. Ekyo kibuuzo nakyefumiitirizaako kitange talina kye yakola. Owo naye ababa bakola. Yibula ku bantu bonna abatulaba. Genda obuuze bantu bakaba kitaabwe nga bayimiriddewo nabo oba famire zaabwe. Omanyi entale ziri mu famire zaffe. Of course. Oyagala gavumenti etereeze accountability esookera ku ggwe ne kitaawo ne maamawo baakola ki. Then no jamu yikono me government kwe kufunire kufunemu. To yina andaga muntu, to yina tini namba, o yina Facebook kwa account. Waduwa abantu nga balinda period zizo kukabu ni mwezi. Ta yina chanja ulo cha alinda. To yye baba haba. Sige na kudamu kola na wesho. Mchidamu, sige na kudamu. Nina borongo to. Ulira, osango muntu nga anenyamu isi chigundu. Tofuma anga abantu bakera ganti kitaffa ali mugulenya litiwe obaka tuwe mmere yaffe ya lero byo yakala bikolebwe ku nsi ngawe bikolebwa underline word mmere mmere kila ku sudiru ne kila ku ham ne kila ku bantu abawa abantu emirimo aba bantu bamanyiranga kubago tena kabizi ko wa mmere nyenzo musilamu tompera ke example yo kimenyewo nkimenyewo tata wangu Chimenyewo wetondere na abasiramu wetondere da abasiramu abasiramu naba neje muri nange nienda kusiramuka netondere abasiramu wele example umusiramu umusiramu ekintu ekiri haramu ekintu ekiri haramu bidde muri umuka nawe wetondere abakatu ikyo kuyita omusikatulichi kugundi abasiramu abatalya kintu kiri haramu Wetondere rubaga abalokole n'abakatuliki. Soko ino. Wetondere papa, gamba ntinze ibula. Ninda kumwetondera kuchipapa. Ante oyiso omukatuliki kumukutu gwabasira. Tetusosola. Tuleta abakatuliki, tuleta abasiramu, tuleta abalokole. Eh, atikati tuleta omukira ukonye ko noti ya wachi waze atano. Chigwe mganda ibula nja kwa byankusiranyize magombe. Ah, nade nkute kugodi. Gwe. Bade kute kuchakulinyise nyonyi. Na Dr.T. Eh. Omaindi njizo uta na muka. Kangende na wena appointment ibula mbako. Alila ko. Bweba tiyo. Mba mingenda ngenda. Linda ko. Samu nana gwenye. Bweba tiyo. Kakati akatalekeka. Akatalekeka kalika. Tuwa ya akatalekeka. Just one night. Kenja galo baga amba. Nze Dr.T. Amale. Bonabo ula babali wansi wa bigereli yangu. So baarekebe echi Nze Dr.T. Amale wano wendi sinulu binyo nade sire bulungi nyo nkolo okweyongerayo ndaba nya abavubuka nga abantu bo Uganda bali nyo ku negative energy waloje yagambye nagamba twagala 44 abantu gabako yerawo push the hashtag it will end in tears abantu bafuka balogo kamukole fujjo lyonna kamwepanke banji nja kuba wemmere ibula oli wa mukiso kubango mmanyi kubango ogenda kugagga wala kubanga inakola ji Museveni omu ya lwana abanyankolo ne bafuna sente. Kati nze Dr.T wenji. Kati guyambe ki generation yeri dako. Ine miaka 2 mu mwenda twenkana. Nani? Nawe. Onsinga ko of course. Eh. Eyo chodi reba nawe.